Tukola training era tusubira same riding academy okubeera ku podium n'abawagizi baffe bonna okujja ku Sunday balabe kikye tukozeewo tukola ku zi jumps n'amakoona nkolerera ne muganda wange olaba leero relax weekend esembayo naye olaba environment eriwo nti buli omu ebbugu mweriri abaana abato bangi abagenda okuvuga nga bolaba wano ne bolaba wonaona nti nga mukaaga tugenda kuvuga pichi ne motoka z'empaka naye nga pichi ye priority kubanga eno round eyokubiri ku motocross championship era nga ye round emu ku ezo zetu amateeka ga nti tulina okuvuga rounds zino okulondamu ttiimu egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za East Africa zigenda okubeera mu Apple ku Easter weekend wano wenyini.